kuza kumulimo jaba kana. Wali okola mulimo ki? I'm a business woman bidyo mwachi manyi nali mpoma era neka tincha woma. Okuoma kokufude choli. Era singa sikoma singa temumanyi Brenda Miles. Era mwamanyira mukoma kwango kitegera. Kati nagenda kulaba okuoma te kuchatambula bulungi tubera mu nyumba twegalide yo biche byo nenga mbakanzi je wakampumulemu. Era bambi najja Uganda kuumula. Oddayo. Ngenda ku Dubai ngeterede. Obaso kolenge ende mu nsendala. Ne mu nsendala ogenda kuomera yo oba. Of course, nze sina mulimo gwensobola. Tovola naze kuumula ngende nga ndi fresh. Lwacha je nyumiri. Leo ine myaka emeka. Abiri mu ebiri. Nazali wa munku mibiri. Kati watandika di. 15. Ngo woma. Chitufu. Na tenga ndi mulamu nga ne kuuma. Tovola ne kati nchali mulamu nchali wo sinafa. Nga basajja bagambanga twagala kubera ne Brenda twagala ku meetinga. Kati walo musajja yala avawa oba yala ava munsi yebweru nga yagala kuyitira wa Dubai ku shopping kati reyaja nabuza Brenda ali wane bamuleta nambuza kusula sente meka ne mugamba olukumi jukira wasula no musajja eroba omupimira bu rounds ne mugamba kusula olukumi nze sisula ngako na basajja naye engeyi jongambo njagala nyo ate obadde toli muno ne mugamba kusula olukumi ye miliyoni emu ya wano nogenda kunzi na short satu Nagamba, katino nzenga manyinga lijabade musama, tajia kogela nyo bichi bichi ebyo. Nagamba, milionemu nzenga nzina buluti busatu. Nemu gamba mukwano, kana kasorobaka zinye na siri mwana wanyuko. Bato sobala milionemu genda. Nagamba, kale kankuwe mitwalo chinana. Nemu gamba mitwalo chinana mpozi ngozinye shoti bili. Atinga nzira yosi kusula, manya shote emu ya meka ya abina abina. Mpulida. Nagamba, kale. Era nazina na agenda. Nenga jasi mitwala abiri gamule mesa okuweza wano emu okusula yo. Galu magu ze sente ziru mwana wa mama. Teziru mwana okozi obogobo genda kweba kana yaba oma buwomi. Nafe tuteka mebirungo mukwano. Ogenda tuka okufuna ba customer ngo oma. Tunya ba balezibians na yenga te banzira mbibuze. Njagala okubuza. Sweetness yo musajja no mukyala ku mukyala. Anyway, if you're having sex with a man, no kubango obeba kanda mukazi munno. Kubombi ani asinga like kubanze twenda nzengo mroza kujja kubakazi. Okay, kati nzenganze. Ra kuba kati nze nyambala namanyira kwambala nga abakazi. Yes. Saga bya kunkwana. Nyambala nga abakazi nze ndi ize mbela wot. Ne sagala bya kunkwana. Nze mbade Dubai abakazi nga bangu. Bichi abamu nga bakuwa sente nga ogenda yo ngo omusanyo sana okoma okitegeera nga bangula kale nenze sambala chinga abasajja katate nange ku muntu gwe njagala nzakwana nzajja nengamba bichi ngo okwana mukazi muno ya nenga sagala bya kunkwana okwambala we batite kitegeeza mbo batoli musiya zibichi just buba kutera bisoba oba katinze ngo yiza abasajja sazi kola chi sazi manyira si sazi manyira nenga nzakwana so Brenda tebankwana sibyagala kata dewa tu wemba ene webio bintu bya mubulili kale katika wabela ne mukazi woneda nga wabela ne mukazi wo semu muzigwa mukola kati yenze mukoze saji ebe bya mubulili to buza nenga just yenze za kwana nza omera era mbuze ekibuzo kyange kisemba kwecho abasiyaz nawo bafuna sexual feeling olina amala of course sirika no sirika omuntu ngo omwagala Omala bulungi nyo ate byo bintu nze bya mpomera bisinga ne bya basajja. Era nze ndaba kapozi abasajja n'abakazi mugambo babiki. Okulaba omusajja nga kwanye mukazi omukazi. Olaba nga ekitali kya bulijjo. Like it? Anti ogambye nti botunya kapo ya y'omusajja. Nze ndaba babalike ekikyamu. Nze biri fane like bibera fane. Ate nze n'emikwano gyange singa. Nze mikwano gyange bagge. Abasinga bendina ku WhatsApp ngokuja mu mabana maulile. Abasinga ku WhatsApp bagebe lesbiani. Bagebe bano musajja ku